Hello, welcome back to my channel. My name is Nakavie Helen Biinzika. I'm from Uganda, the pearl of Africa. Thanks for subscribing, thanks for sharing. Mikwana neyanza neyanzege. Mwebale nyo, mwebale jala. Eno chano ya katandika, just enaku, nya, 4 days. Na ye, tufunye subscription at least tutuse ku 20. In 4 days, mikwano neyanziza. Temumanyu wensima. Mwongero subscribinga, mwongero sharinga, no likinga, no commentinga. Sobolo kumanya bye mwagala tuogereko, sharinga ne bannaffe abapya abaakajja. Oboolyawo n'abajjedda. Naye nga bayinamu bye batamanyi, bayinamu bye baagala okumanya, bayinamu ebibuuzo ebitannabeera answered. Thank you. Oba oli mpya mukwano nga tonnaba kusubscribinga, kansoke kuweya akadde katini. O subscribing. Mkagamba ka courage. Kakone mu. Omaze? Okay. Kakati mikwano rayo tugenda kwogera ku do's and don'ts. As our house managers. Bibaino kola, bibataina kola. Yeah? Do's and don'ts. Nge chuchoto ina chikola. Nga to ina chikola. Nga shina sigala wakati wange nawe. Wakati wange nawe. Oba wakati wa familia yo? Nawe. Oba wakati wa... Ebyo kale mikwano kakati ekisookera ddala otuuse mu kiyumba ky'omuwarabu oyinza kituukamu nga balungi kubanga abalungi gye bali tukkirize abalungi gye bali wadde n'ababi nabo gye bali naye kakati ebisookera ddala by'otalina kukola nga house manager ekisookera ddala teweerabira nti mumaka omumuzze oli house manager. Ekyokuba nti omukyala akwagadde akugulidde ebintu ebirungi akufuddeko akubusobolidde bitambudde bitya tekikufuula mwana wa waka tekikufuula mukyala wa waka tekikufuula muganda wa waka awo osigala oli house manager so manya w'okoma manya w'ogwa era ng'ebimu ku by'olina okukomako mukwano by'ebino byenziza okugamba olwaleero babosi oba mukwano mukama oyo tosharinga naye ebizibu byo kubanga ogenda bimugamba mukyala akolereki timunaye folaba kino waffe tuli baavu tuli banaku tomubuulira bikwata ku famire yo ebyo ebigambo bye twogera oba bye mwogera nga mwakatuuka mu nyumba z'abantu abo bye ebigambo bye bintu kwe basinziira okutulugunya bye bintu kwe basinziira okumanyiira wajja n'obagamba gwe oli mwavu ewammwe gwe osoose okulinnya ku nnyonyi era bannaye gwe mulundi gwo ogusoose okulinnya ku nnyonyi era ekikuleese mu maka omwo oyagala ofune ssente ogulire maama wo ploti omuzimbire ennyumba ogyetatawo mu muzigo woweerere baganda bo olwo ye ng'asoma amaka mwova gafaanana gatya olwo ye abitereka tubalabanga abasiru tugamba nti tebaasoma olw'okubanga tuwulira teboogera luzungu mukwano baba baasoma baasoma ne lwakuba nti bo tebasomera mu luzungu ngaffe nti oluzungu waffe yeerukola aa eno basomesa mu Luwarabu. Eyo gy'oli ensi gy'olimu basomesa mu Luwarabu mukwano. Tebasomesa mu Luzungu. Oluzungu lulinga language endala yonna. Balusomanga language endala yonna. Okitegeera? So, obutayogera Luzungu tekiraga nti yasoma oba teyasoma. Okitegedde? So, manya w'okoma, tomubuulira nnyo bikwata ku famire yo. Tobimubuulira. N'ebyo mugamba gundi yafa ne gundi yafa sinina taata sinina maama ndi munaku ndi mulekwa mukwano byekuumire. Bireke ku mutima gwo. Tobisharinga na mukama wo. Bakubidde essimu. Maama wo afudde. Ogenda kujja. Okubendulu. Ololo. Maama wange afudde. Ojje. Omugamba ajja kuyita bwana bakuwulidde. Ajja kuyita akubuuze munaye Helen kiki ogubadde omugambe munange bankubidde essimu maama wange afudde wekiyinza omukwatirako singa omugamba nti maama wange afudde njagala kudda waka awo bijja mukwatako nnyawo ajja kufaayo nnyo kuba tayagala odde waka okitegeera naye jasi omugamba nti omubikira mbwakuwe mabugo oba akugambe nti tula wiiki namba tokola mukwano twaliko eyo mu kyeyo nga tukuba mukwano gwange nga jafiirwa omwana
May his soul rest in peace. Mukwano gwe nga jabulira madamu we. Munnaye omwana nga afudde biki biki. Omukazi yamugamba, oh sorry, mukama bwatyo bwageze. Jangu ndetera amazzi gali eri olongoose n'ekitenge kyaffe. Walaba weeyongera stress. Anti ogenda atandika okulowooza omukazi ono talina mutima alinga atali muzaddeerere obadde omugamba byaki? Tobimugamba. Genda mu kisenge kyo kaaba amaziga gaggweyo kyeyalingako ne banno b'olowooza nti mikwano gyo oba banaakufaako oba b'osuubira nti bajja kuwa comfort. Okitegeera? Ekyo kiggwe osigale kusabira mwoyo gwa mugenzi gw'omule mirembe weeyongereyo n'obulamu. Ekirala. Mubalimbe. Kompozi yuli nabagaye temubalimba. Ah, temubalimba nga bya ku mulimu. Naye ebikwatagana n'ewaka ewammwe mubalimbeko. Tomubuulira mufe ewaffe tetwasoma. Abe waffe tebaasoma tebamanyi luzungu ate kaakati wololo. Hey. Bw'oba ozze wano mu kyeyo nga tomanyi bulungi luzungu, mugambe nga nabo we batamanyi luzungu ate nga baasoma naawe bw'otyo bw'oli. Okitegeera? Oluzungu tolumanyi kubanga amasomero gye wasomera. Mugambe Uganda tulina tribes nyingi. So some parts of Uganda zisomesa mu tribe zaazo. Oluzungu lukola nnyo mu central ati awo tulimba. Ate mbe nga shuwa by'olimba tobyerabira kuba enkyayinza obyokuddamu bw'omwezi oguddako nga tokyabijjukira. Beera smart. Beera smart mu bwongo. Okitegeera? Abeerewo ng'akimanyi nti ono nolwakuba tamanyi luzungu naye munnaye yasomako. Yasoma. Ate bw'oba omulimba professional, making sure nti omulimba ky'atagenda kugamba kukola. Ojja mugamba nze ndi musomesa era mbadde nga nsomesa luzungu. Akuwa abaana basomesa oluzungu. Mukyala, nga tomitolinayo yadde akagambo k'oluzungu kojja somesa baana. Omuganda nze mbadde math teacher waffe. Akugamba nnyambaako ku baana bange. Mukwano ng'ekya math tolinaawo. Limba by'onojjukira. Ekirala. Oba tukomaawo. Kanyongereyo kamu. Ekirala. Gavumenti yaffe mbi. Siwakana. Tetujagala. Tobigamba bakama abo. Totawaana. Totawaana bagamba bakama abo. Era gwe bakakasinga gavumenti weri nnungi bwetufaako ennyo era emanyi ne w'oli. Okitegeera? Era bwakubuuza biki biki ng'omugamba gavumenti yaffe nnungi emanyi ne wendi ne bagamba oba omuntu nakwegambisa mbunjaku kuba ebyo ebyesagisa mbu I will kill you. Mugambe nga gavumenti ekununako wano. Nze gavumenti yange emanyi wendi ne location egimanyi n'ennyumba ennamba ye n'ennyumba mwendi egimanyi n'amanya ga mukama wange egamanyi n'ennamba y'essimu egiyina era ffe oluvannyuma lwa myezi wegiti ne wegiti gavumenti etucekingako kulaba oba tuli fayini ojjaba omuvumudde. Akitegedde ddya? Oba tutegeerekese? Oba tuli bulungi? Mpozi n'akasembayo? Ziri mbadde mbawa don't say, kati duzi. Otuuse mu nnyumba y'omuwarabu mukwano. Akulazaawo okulongoosa. Longoosa wano, longoosa wali, longoosa wali. Takuwadde gloves. Aba abantu balina sabbuuni ayokya. Oyo sima wali balina sima Clorox. Clorox alinganga wane waffe tumuyita tuti jik. Katebeza jiki bulunaku ku ngalozo. Okitegedde? Saba gloves. Tosaba bu disposables, Saba gloves zino ezi heavy duty ezo. Gy'osobola at least pay esobola okukola omwezi bw'oba ogikutte bulungi. Okitegedde sweet? Mwebale kundaba, mwebale kumpuliriza mukwano. Subscribe. Bw'oba obiraba nga byenkola bikuzimba oba nga osuubira nti waliyo omulala eyali byetaaze gwe biyinza okuzimba, mugambe nti ku YouTube waliyo omuwala, omukyala, omukazi bamuyita Nakabuye Helen Biyinzika. Eyo leta B gy'olabakeeyo. Biyinzika. Nti yatuteddewo kyano asobole sharinga naffe kubanga luli mbadde ngambi sharinga na mikwano gyange gyokka. Naye ne mmanya nti waliyo mikwano gyaffe ate abalala basista baffe abagenda obugenzi ku kyeyo abatamanyi bintu bino. So ne ngamba kanzigulewo channel eno. Nolwekyo sharinga, likinga ne banno bayite bajje basubscribinge tweyongereyo. Otherwise for today, thanks for watching. Katukomaawo. Musule bulungi, musibe bulungi okusinziira ku ssaawa z'okalabiddeko. Omukama bankuumire. Bye bye.